Bw'abadde alambula abavubuka abalina bye bakola mu ssaza ly'e Ggomba, minisita w'abavubuka, emizannyo n'ebitone mu Bwakabaka bwa Buganda, Oweekitiibwa Ssalongo Robert Serwanga ayaniriziddwa abaami ba Ssaabasajja Kabaka nga bakulembeddwamu Kitunzi Jackson Celestino Musisi n'akakiiko ke ku ssaza e Kanoni. Minisita Serwanga asoose kukyalira abavubuka mu ggombolola y'e Kyegonza ng'eno asoose kukyalira muvubuka Lubega Musa akola emirimu egy'enjawulo omuli okulima ebitooke n'okulunda ente. Oluvudde eyo, Minisita Serwanga yeeyongeddeyo ew'omuvubuka omulimi w'emmwanyi, Nkugwa Ivan ng'eno gy'avudde n'ayolekera mu ggombolola y'e Mpenja n'alambula abalimi b'emmwanyi. Oweekitiibwa Serwanga era atuuseeko ne ku kyuma ky'emmwanyi eky'omuvubuka Mpindi Herbert. Ono bw'atyo yeeyongeddeyo n'asisinkana abavubuka ku kisaawe e Mpenja gye bakubidde ebirayiro eby'okuweereza Obwakabaka awatali kwebalira. Obutabifulumya okuggyako nga mpeereddwa olukusa. Minisita mu kwogera kwe ategeezezza nti bagenda kutegekera abavubuka emisomo egy'enjawulo basobole okwongera obukugu mu ebyo bye bakola. Okwongera okufuna obukugu basobole okulaba nti emirimu gye bakola ate bagisitula kuva ku mutindo ogumu okudda ku mutindo omulala. Nolwekyo abavubuka abali mu Ggomba muwulirize nnyo eddoboozi eriva ewa Ssaabasajja. Omwami wa Kabaka atwala essaza ly'e Ggomba, Kitunzi Jackson Celestino Musisi agamba nti abavubuka be balambudde babawadde essuubi nti Buganda ey'enkya egenda kubeera ya nkulaakulana. Watusanze tusanze omuvubuka omu ng'asobodde okulima eka esukka 8 ng'ate olaba akyayongera okulima ng'ate alima n'okwagala, kyokka nga omuvubuka muyivu eyamala okusoma n'afuna obuyigirize bwe n'akomawo n'abukozesa bulungi nnyo mu nnimiro, nga tulabira ddala nti kituwa essuubi nti Buganda egenda okuddako egenda kubeera y'abantu abafunyi. Omubaka wa Gomba East Saz Godfrey ategeezezza minisita nti ekibbattaka kyeyongedde nnyo mu ssaza ly'e Gomba ky'agambye nti kiziŋŋamizza nnyo ebyenkulaakulana. Okwagala ebyanguwa era ebyamangu ekyo kiri kuffe kitulemezza okubaako kye twesibako kubanga buli ekintu ekirungi kitwala obudde. Abavubuka amangu mangu twanguwe naye tetupapa. Minisita Serwanga mu kulambula emirimu gy'abavubuka awerekeddwako omukwanaganya w'abavubuka mu Buganda Oweekitiibwa Kiyemba Hassan, Baker Ssejjengo, ssentebe w'abavubuka mu Buganda n'abakulembeze abalala ku mitendera egy'enjawulo. Paul Bakkabulindi ne Irene Mirembe, BBS Terefayina gy'otobadde. Kale kulikayo Paul Bakabulindi. Bwe tweyongerayo, eyaliko omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda Oweekitiibwa